Caroline Maka finally avude na yogera H2F echiriwo wakati we ne MC Katz ngabo chimayinti bana Uganda babade bagamba nti Caroline Maka ne MC Katz be datinga pali mu love na yate bobuza Caroline Maka akugamba nti we are just friends ne MC Katz akugamba tewali chamanyi tuli ba friends naibo olaba obutambi ne bifananyi biba postinga ku mikutu jawe eja social media ngaba having a good times chikulagira dala nti waliwo enkolagana eyenjawulo wakati waabwe wadebo bagamba nti tewali kyamaanyi naye Caroline Maka avude na gamba nti mwena abadde balooza nti nze ne MC Katz tweyagala si kituufu agamba nti MC Katz mukwano gwange era tuludde nga tuli ba close friends naye mwe mwakakitegeera nti nze ne MC Katz tuli ba friends yesonga lwaki mugamba nti twe datinga era avude na yogera nti MC Katz alina omukazi gwayagala era mwena mumanyi naye sigenda kwogera linnya lye era gamba nti mukazi wa Katz oyo naye mukwano gwe ye Caroline Maka agamba nti byonna byembadde mwogera nzinze ne MC Katz twedetinga bya bulimba Katz mukwano gwange nnyo naye tewali bya kwedetinga oyo ye Caroline Maka. Caroline Maka agenda kuba akohostinga King of the Mic concert naye egenda kubera online eno concert MC Katz yagitegeka era egenda kubera enaku z'omwezi nya guno omwezi ogwa December kitegeza nti eba egenda kubera ku Saturday omulamwa gwa concert eno gwa kulaba nti basomesa bana Uganda ku kirwadde kya Sirim gwa kulaba nti basomesa bana Uganda ku kirwadde kya Sirim ngabo kimanyi nti MC Katz yafuna omulimu mu kitongole ekya Sirim era yisonga lwaki concert ye asazeewo ayongere kusomesa abantu bana Uganda ku kirwadde kya Sirim oba ku stigma ngabo kimanyi nti abantu abasinga baloza nti bofuna ekirwadde kya Sirim oba tokyasobola na kola era oli bwamanya nti oyina omulimu oyina ekirwadde kya Sirim abatayagala na kuwa mulimu era ye MC Katz wali kulaba nti asomesa bana Uganda bakimanye nti neboba olina obulwadde bwa Sirim okyasobola okubeera superstar okyasobola okusoma okyasobola okutwala ebirooto byo mu maaso yisonga lwaki yasazeewo ategeke kosa kyeno eya King of the Mic naye eno kosa kyomulamwa gwayo kulaba nti bongera okusomesa abantu ku kirwadde kya AIDS oba ku stigma era emabega kwa omujukira Kabaka Wetoro yavaayo namuwa ekirabo ngageza ko kumusima ngagamba nti MC Katz akoze kinene nnyo kulaba nti asomesa bana Uganda ku kirwadde kya Sirim. The buzz yuji kwe tulio kulaba nti naffe tukutusako updates zonna nga bwe ziri era isonga lwaki nkugamba nti bobato naba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kwanga funa updates zonna wano ku The Buzz UG. Nawe aina opinion yo genda mu comment section o commentinge kusonga gwe aina business The Buzz UG tuina platform nene eri open leta product yo leta business yo tusobola kulaba nti tuji promotinga tuji advertisinga abantu bamanye business jokola kukasente akasamsamu wabula tulanga business eziri mu mateka wano ku The Buzz UG era gwe choino kola kuba ku namba y'esimu 0708214875 tumanye nti buli kimu kigenda maso MC Morio wendi okutusako esonga zonna nga bwe ziyimiridde tovaako.